Kale, mujebali, Rose Construction zekula kuya kuzimba kuziro msambu, mnana mnana chinana mnya, msambu mchenda mutano. Nze wasoma nuru Facebook tubereo mjetu kerekeri ya poloti na mataka, haba kuze mwebali, tubiba zanyo. Katoa nikile kwa kwedi Kenzo, Edrisa Msuza. Kenzo ono, achaa gena maso ono kwevu ma haba kazi, haba chara na Uganda. Era Kenzo, alatika simu yete kifu kudamu kuwasamu kazi nga mna Uganda. Kenzo abakazi biya soko kwa gala komba manyi okuli naba tanzi, Tracy, mama wa Maya, sako ne Rema Namakula, mama wa ono mto Amal, iranga kwe asemba yo kwa gala, tunebita buka, unubamu kwa wala sitia Kenzo, nebafunu msaji umulago wa mgata kao, naba ngechintu achivambu ato. So kuna matistigma, depression, nebila mkuluma, abuati, agana posting, mitu vyo kwe budabuda. Mpola. Abantu banji badenga baje bamuhuza Kenzo za kochi bali ndi what next kubulambu wa Kenzo nga bali selebu wawe obochitegera. Na ye bulabe embeera za Kenzo nebyali mukati tala bikati agenda kuwasa kati che kisoka achetegereza. Ekyo kubiri nga ovudde kubyo kuwasa arabika ngembera mwali asimu etegefu ndoza mbu media nzo kuba asaga na ye agama simu etegefu kuagala mukazi wawa. Era kusaka ku post yakoze yatugambe nti omugole aino kubanga teyakulira wano Uganda ngera tamanyi local language bulungi nga tabikwasa nnyo lwansonga lwansonga njagala nebe mungeya tawulira kuba bambi mungeya nnyo yagadegeza kulaga nti abadagala funo omukyala nga teyakulira nnyo wano ngoluganda talukwasa bulungi nga nebe munaba mu mugeya empisa ze emizeje nebikolwa byonna byonna omukyala tajja kuba ready kuyulira. Okwana ni kumugamba wansuwa na mkometi mbu yatugea chana chambu ziza mbu kati wano yogera ulimichi na ye kare mjoga nchita mjoga basa jamwe hindi Kenzo agamba manyodu zungu ni baba funyo mkazi nga wansiji asolo kuwa kucha kwa sakele na ye vyo ulimichi chikuru na ye akiliminga agamba simu etegefu kwa gala mkazi akuli denyo wanu ayagala mtu ata manyo mjiruganda kare una mmulangi denti Kenzo chino ngo mkazi anja kusirika kusiri sambuze oh Kenzo bangambi wayenze Kenzo mgamba okwenda kitegeza kusamba mpira. Okatege dako, tine wana akero mkazi ni wabu gama ati, hey, ni wabu na wabu gama ati Kenzo ya yenze. Omkazi chigambo okwenda, jachuli na mu nge chigambe chila. Yabu na wabu gama ati muna agendo bao mulaba ya yenze. Aja agenda avuze Kenzo. Kenzo wangambie, wayenze chechi. Kenzo wabu gama muna agendo mchalo chumanyi okwenda. Okwenda kutegeza kusamba mpira. Okwenda kutegeza kusamba kukula hiti. Chategeza. So, tine wabu na wabu gama kebigambo comment ze mufu wa msectioni. Nebidala ajja kubera ebo okulabi kanti akatebuka omukyala ajja kuba in position kumuvunaira nga bigambo ndooza alaba nti omayi bagamba yali abo kidwa ku musota ne bwalaba mugwa yeekanga akati ate kisinga okutabula n'okuwona relationship z'abaserebo bano ebigambo olwebitirira ebingi mu mukwano gufa kati baserebo bano laavu yabwe etambulira nnyo mu public domain kye kisooka kya byonna laavu yabwe etambulira emikono gy'abantu eva obulamu bwebonana buli open ensebe bulaba abuli chokola ensebe ino kitunulira lwaki ate kati wekubiza nono ekifaanani lwaki wakoze bwoti lwaki wakoze kiri so ogenda okwendinga apo ng'abantu bano obulamu bwe babeeramu si bulungi era nga tebunyuma yadde n'akatono bunyuma nnyo naye bintu bya privacy bibeerawo so bwagamba bwati samuya abamutuufu kubanga wano Kenzo nebebekula I think bebaserebo abasinga okwogerwako ennyo I don't think that so okumalako ennaku ebbiri nga teri munamoli yaogedde ku ako Kenzo oba bebe kuno kwade tukula badasi the same so bwe kutubeguli nenga tubagala nnyo because bongera chinene nnyo ku ku industry yafe no kujimiriza one bigina masa Kenzo is a very big export yomo kuwa indwa songo era bakatawi to sura kumulinga out of mujajinga watch tegera azewo semadero.